Yes, all right. Omulabe wa omulungi tukwaniriza yona joli. Onako olwaleero tukuleetedde mwana mulenzi. Amanyikiddwa nga Junior Lutalo. Atambulira mu kifaananyi kya David Lutalo. Kale sebo. Namwe mujebaleko. Amanyagafe. Amanyagafe oba agange. Agago. Agange. Nze Mutebi Musa. Mutebi Musa. Mutebi Musa obeera wa? Mpangalira match in the division na echalo wembera wenyene baitawo kanabalunya bachigolunya kale byonna biri mu match de sabaga nga nanti ndabazi bulingi bulingi akalevu ekiviri oli musajja muyimbi ni musajja muyimbi oli musajja muyimbi katso kotwe mu kapera akapera lwa kubakali nakuzinanga manye bya covid ebibaddewo nasobo dekola luimba lumbweruti Uliimba lumu. Andi kakati abantu abasinga bakumanyidde nnyo mu kifaananyi kya David Lutalo. Kati soko tuwe kwezo zibakula bako ku staging o performinga. Baka kasendi umusajja yoyo mtufu gwe tulese. Afanana omuyimbi we. Afanana omuyimbi wabwe. Kabisi kandagala fena tukanywa kaomerera. Animanya kibinze we njagala nokukola kule mandebera. Bwe nkulaba nga ndaluka. Ngabyo nabi nsiba biwandagala Lucha lina rupia Neka te nyimba zino tulabude chozi kwa ata Kubanga ndaba nyingi nyo Nyimba nyingi Tosobola kuagala muntu nga tuyagala byakola Nga tuyagala byakola Banga dene tuwade mu COVID COVID ya kuhisi zaati Tata COVID yoyo Sina nzenze ka Wabula buli muntu ali mu sector music Oba yali atimba bipande, oba yali promoter, iyo nayo naji yali ali. Buli omu yamukwata ko mu angwe mwali. Buli omu yamukwata ko mu angwe jali. Omusajja oyo David Lutalo wamunonya ko mu COVID na akuwayo kantu kuba tulaba boba ina mu kasente. Ayinza okuba yagamba kopi yange kanjiwe yo ko kasente, ebyo kumona abona. Ne samunonya, arensonga buli omu yali kanayo chani. Nebo nabe yawa. Muka mamudize ucha singo kwa gala. Muka mamudize ucha singo kwa gala. Oku imbo kumaze mbangaji. mwaka nga gumwe mabega nga nkozo uluange. Mwaka nga gumwe mabega. Bulijua badengo performinga nyimbaze. Badenzi performinga. Uluo mkwa nguwena jari. Ngomu imbi wange. Wabula samu vuganya. Tomu vuganya. Respect jempa msajoyo. Ndoza jempa mama wange oboli yao. David Lutalo. Kakati ateba na wagamba antino. Bakunonya, baku inako bifu, omoko pao, korotia, bobo gira kochi. Buli muntu aba na chaloza angaye. Unless katonda, sinze netonda, era sinze nezala. Katonda ya manyenso ngarwachi, buli muntu nawe, jingi unga oboli yao. Oina akufanana. Wangu badito namula babulabi. Watu gamenti muzei we ya itilake inu. Chitichigenda mu. Tetisoboka. Chizo kuwa chisoboka kubanga watu vainzo gamba. Osanga muzei ya itilake inu. Ngabote bamanyi. Ne wangu badito chiriwe chitio. Na esi china kubuka kafuku. Wanze ndi mwana. Na ye mwana ewawe. Wabula. Sina chenchi manyiko kuba just chemanyi mwagalango yo muyimbi wange nenga yiwa lyo mulabye ko David Lutalo maso kumaso ne msinkana ne munyomyamu maso kumaso mpazi nga musanze ku kivulu ne mubongako bwechi tone chikomao ne nga bwe tutudde wano nchegomba nnyo okuchifuna na yesi katonda ndoza tana tu sakasera te munyomyanga muko nae maso kumaso neda Nenga wali agadde okunyumya muko naye. Nandi agadde ngo muyimbi atandika mfune kwa advice okuva jali. Ne advice zemfunye mu bantu nti omusajja oyo wandi mulabye naye David Lutalo si muntu kuveno nti mkoleda kino bwe kiti kuba is a responsible guy. Is a responsible man. Artist musician omukukutivu. Weta gwita mitendera. Ate jenyinzo kubanga support iyo sijirina. Sina jifuna. Edabu mfuna nkwatirako nsobolo kolachi. Kubanti no.
ntuka yo jali wali omunonyezako na abulo bano mukubira kasimu amukubira simu obo munonya anyizo mukubira na namba ya sijina ati ne manjina sisobola mukubira bwente bwente ongo ono kubira mukwano gonti mpaye chintu kino bwechiti oyino itera mitendera no laba gundi gundi na mtu kako ni mtu langa abantu avunanziwa yenga yo avunanziwa ne mndaba chemwebu zako chinokola ngabiri mutani ndongo bajitadde gwengo muimbi otandikira wa china asinzira liba promoter kubanze sisobola kwetegeka wantu sisobola wabula oli wakubira nti wano wano ngulumba kubanga tuba tuguddwa ndaba posta nyingi ziyitingana walukaga eva bose machi india kuba posta buli lunaku suna beni tebana kubira ko kasimu nti nno jangu tukoze tutia kwabo bonna kuli kale ne namba yange ndi ngeri jokola mu kitegeza oli wa manyi bayite ko kubanga baji nani bakunonya ko ne bagambo ne wataba ku kipande shote jja kubayo aha siwe kiri omuntu yenna atandika jebuva na jebula galusoa kwenkana muimbi arudde mu music industry kubanga nze abantu asinga tebamanyi nnyo either nga wende ku TV oli asobola okundanaga oyo mwana asobola okola bwati mwana asobola okola bwati bankole bwenti kubanga jemvuddeko biri abiri nga atandika naliko kusanyuka TV ne banantume Leila kachapizo ne tubako we tutuka ne manager bamita manager Mutemi wa ali muganda nga wa David Lutalo na gamba tujja kule nteka teka tulabenga otuka kumukuru naye COVID na agenda tuzinga ku buli kintu ne chikola chiti chitegera nenga omuntu enanga ntukide so kwatagana mbera yona yona ne tulaba chiche tuzako kati singa manager averi na gamba ntiyagala kusaininga osobola okukkiriza okugenda mu management endala gwe n'obeera nga sigwe ye managinga tekyetaaga manager kuva eri bino ebintu biba byetaaga okuba nti nomuyita mu kkubo eddungi anti manager abeera azize ne sente ze n'akugamba njagala kusayininga okusayininga kyetaagisa kigwe nga gwe anti bino ebintu ebyetaagamu tulina embeera bbiri mu management waliwo oli azze nga damaja ne wabawo n'oli nga manager kasitaba nga tusobola okukkaanya kiki kye nandyagadde kiki kye yandyagadde gyendi kuba nze mba mwetaaga nnyo oba oli awo mwetaaga nnyo okuba nti no by the way saawa zino mbadde neetaaga promotion promotion eyo manager kwakulabira kubanga promotion promoter yadira gundi nagamba luimba lugende wano luimba lugende wano turikodinze tutya bichi kati ate manager yalaba muimbi atudde nagamba yamba dotya muruka kijono okola chivoti ne voti kati okuyimba kuno kumaze mu banga ki ngoli mu kuyimba nga sinatandika imba zange nga sinatandika imba serious change yatandika serious natandika okwegomba okuyimba yali 2012 Abisele vyo Muganda nge ndoza siwe ya kubira oluimba lwa Magumba. Magumba. Moment yewe ne gombera. Era waliwe bale muje na luimba mu live without instrument. Saja na mpimi tu aleji. Yetano. Ewe na yagari lo kuimba. Njaga omusajo David Utano ni muagari la dalo bula mbwange. Kati ate zizo gwenga gwe zizo nti kati lunoru wange. Lwe nyimba. Otandise kuimba mwakachi. Mwaka gumwe mabega. Mwaka gumwe mabega. Oine nyimba mbega. Nina ulu mwuru ulu recording. Ate bino. Bino chupita aga kweso manti nene nyimba wezi ti. Music sivu atyo. Cheta aga wubo inalumu gamba ninachi. Ninalumu. Wazi wabili gamba ninameka. Inabili. Kubange ziri mchitabu. Sizi zo. Baso chisabula no kugwa. Wabulu ulu recording. Ulu recording. Katibu zivu chubu usanga mu music. Nti wano wo wakaluba we wakaluba moko mu mbera yokuyimba embera yokuyimba byetaga ebintu ngebi bibiri kasto kwasaganya ake kimu ku byo kisinga amanyi kifuga music kasto banomukisa noba ne mikwano sibuli mikwano
mumikwano 10 osobabu amne mikwano 3 neji kutusa ku level jo yagala ne sente zino zina part je zanya sente na yonge chikulu mukisa na kwesiga Katonda nobwesigwa eri abantu abo bolinyake dala abayimbi abantu abasinga bagamba muli bazivu omuntu aveli na kuteka mu sente olumalo kuba hit ngoduka ensonga yo jogera koji omuganda agamba bojoge ensa nafate totula muntu ole ashitegede chitu fonteka mu sente nayo mpisi zotya nga client wo sigama nti bobo mpemmere atoji nangire kuba onsanze ndi muyala muri mu abayimbi abamu katingi mabega kawo shiba ya video na vya ewa Jeff Chiwa kati nagende walala ninga bulchimba badde bakimukolira gobola bembere iyo yabadde nnungi oba atuse okuva wa Jeff mwinzo okulaba kuva wa Jeff Chiwa mukuru Jeff Chiwa mutumide konyo nayenga no muyimbi yennyini to mmula bakine kiri wano ne mwinzo obutamanya kiriwa kiri mabega wabwe kitegedde kubanga bwaba badafu na bulichimu obo osobola okukola anti obo soloberawo tukirabye embeera nnyingi omukazi n'ava mu grove n'agenda ayagale owa chapati sigambo wa chapati nti muli mubi abulangezeza bugeza nti levo zisingagana wabawe embeera awo zina okuba nti zigobererwa anti ye Jeff yaga shiba yagambye baade tebamuwa sente ninga fa abantu enu abalaba oba omuntu wa wansi alaba alaba nga shiba yatuuka aina buli kimu kyokka yagamba bamuyisa bubi ne sente tebamuwa bulungi nga ye ku income jayagala nga ye shiba levo jaliko wadembo gamba bwatyo buli omu yandigambye bwatyo naye nga ya inzo chisao naye chinzo kuba kirimu engeri endala nga oba manager ya koze olwewo mayi bino bitago minzani okubalansinga yes na buli omu jonda beyo joli eyo buli kintu kya tukola kyetaga minzani minzani weta balansinga araba oluddo olugwa boba kulyato lino balansinga weta balansinga linywa nokola ki agwa mazi kati mwino abamawulire mwino ngoto mwino kugobera nti shiba lwachi avudde ano lwachi Jeff Chiwa akoze bwati lwachi kama Ivan akoze bwati atina deno na deno bonna baba nensobi baba ne baba ne kirungi omutayinza kuba mu bichi 10 ku 10 kakati tulaba abana bali mukudda ku masomero omukulembeze yatadde amasomero kirungi nyo gazemu oinayo mwana gwowerera oba oina family awe nyini wenebaliza omukulembeze gwanga ne cabinet ye nti bebale kujukira miti emito ate jidewa kusomera kuba webali awe nchata abaana we bajokola ki okuba omuntu naye agala okuba ko obunanziwa naye chensaba abasomesa bayise bulungi abaana mungeri ki omuntu ayinza okubuuza babayise mungeri ki omwana oyo olaba abadde wake uwo ewa tagwe tatawe nenga omugamba oluusi agamba irwachi tata ankola bwati kati kitwale nti wadda kusomera ate je watamanyi nti omusomesa yenga ye abe muzadde parties biri amanye nti ono mwana aludde nga tasoma alabye binja bimuyingidde wa mu mutwe gwe kati oyina okulwana nnyo nga maama obanga taata obanga omusomesa ate n'abaana mbakubiriza twali tujja muli ata abaana bagamba tujja okuba abasomesa abaana gye muli omwana omusomesa ne wabaye mumpi atya naye nga ye musomesawo please more respect kyogamba mubadde mukuba n'endongo mmwe kuba ogambye gwe mwali mujja kulyato kuba abayimbi abasinga mbadde mpulira bagamba bayimba mutukula ku boda na kubizinga mumubadde ndongo mujikuba Uganda wange ono covid omusomesa yamuzza kukatiba omuyimbi namuzza mu kutunda engatto ekyo kyo Uganda wange tukirege na bulesi kuba buli omwayi nenge jatawe tamwe konali okutuuka ku kirubirirwa kye ku nsonga eyo yennyini president yavayo n'agamba abayi abaana abasoma babaleke weba ine mbuto
baddeyo n'embuto zaabwe ku ssomero. We wamutula abaana babadde basiiba mu gym, bakoze obunyama, abawala bageze emibiri. Golooza embeera egenda kuba etya ku ssomero eyo ku baana abo bennyini abasoma. Kituufu ab'embuto baddeyo ku ssomero basome oba basooke bazaale basooke baddeyo ku ssomero? Ekyamazima omuntu yenna oba omukyala yenna oba omuntu yenna nga muzito kubenda babaana abakyala nga muzito ne waba mukyala we yennyini asobola okuyisaamu amaaso. Watyanga omwana olubuto lumusimbidde mu kibuuzo omusomesa ajja omuggyako pepa ekintu kyajja omugamba awo. Wabula gavumenti yo yandibadde kuba yo yasazeewo baddeyo oba omwana yenna bw'aba alina omutima ogusoma ne bw'aba alina abaana bameka asobola okuddayo soma nali nkirabyeko. Wabula n'ono atalina lubuto endonga egenda kuddamu kuba batusuubiza otuggulawo naye ogendagenda mu buli bbaala ekyamazima ku kikumi ogenda sangako 65 ng'abaana bato myaka 17-18. Wabula kye nandisabye buli mwana waali wosifunidde chansi nodda oba oli otya oli otya teekayo omutima osome. Anti kaakati abaana abamu ku ssomero bagerega nnyo okitegeera ayinza okuddawo ne bakulengera ng'oli lubuto ekizampu ne batandika ziweera ku ggwe oba abasomesa gaga tetwagala obeere nga gundi okitegeera embeera eyo gye tugamba enaabayise etya mu ssomero ng'ate abaana abamu oba abasomesa bennyini ekizampu baziweera ku bo. Ekyo kifaanagana n'omuntu afunye akawuka ka siriimu. Si kirungi kugereza ku muntu nga ali mu mbeera gy'olaba eyinza okukosa omulala kubanga ye omwana oyo yalimbibwa katukitwale yalimbibwa. Naye ate abasomesa bw'olaba omwana nga alina sayini z'alaga muyite ng'omuntu mugamba alina sayini wezi naye kitegeeza oli otya oli bw'oti oyitiremu n'omuzadde bw'aba teyakiraba mulabi we musala amagezi omwana oyo asobola ofiitinga mu sosoyati y'abanne. Bwenandi kisabye kuba omusomesa abamuzadde olumu ate abamuyigiriza. Ndongeddamu nga 25 nga 25 nga 24 wetegese otya abafanizi babali eyo oba abantu abali eyo basabe obuwagizi otandikira wa? Abantu abali eyo mwena nga oba omuntu ali eyo nga tosobola kufuna nnyo mukisa gutuuka nga wendi wano kuba banji begombawo naye kwata mpola naye ato ombuuziza nti nno neerabawa mutebiyeerabawa okuva kati Katonda nga mpadde obulamu kyemmanya jabumpa nsuubira okufulumyayo oluyimba olulala. Osuubira okufulumyayo oluyimba olulala kaakati soko tuwemu akapeera akasembayo nga tonnasiibula bawagizi oba abantu boyagala bakuwagire soko tuwemu akapeera awo akoluyimba olwo luwafulumiza olupya lw'olina lw'otanazze akolulala. Akayimba akapya kagamba guno omukwano gwendese kyoto kyankugwosese layisi layisi sikusedde abalala sibaguze nkulete dakamuli kafunidde na mbugubi munkuba okulumwa n'ensiri oli mukoyo kyanga sigiri guno gwendese oligino tosuubira feke kombako. Akayimba ako bwe katyo bakayita gwendese naye nsuubira okwongerako akayimba akalala nako nkyakategekategeka. Naye nga tulaba okuba sitayiro y'omusajja omusajja taanyiige ng'omuyiseeko oyinza okuba ate n'omuyitako ne bireeta obuzibu mu ggwanga. Nagambye toyinza kukola kintu nga gw'okikopyeko tomwagala. Anti oyinza okukikola mutima mulungi naye ate ebya Katonda obimanyi nekigenda kisala n'ogenda international nekiyitawo omusajja n'anyiigiraawo. Simanyi mutima gwa David Lutalo. Naye kyemmanyi musajja mukakkamu. Lutalo yayimba yamba. Kyemmanyi yaliwo kati. Okitegedde? Lutalo eyayimba Yesu ayi mukama ng'alina eddiini mu mutima ng'omuzadde. Kyemmanyi yaliwo kati. Okitegedde?
kati nze sinze nezala nedobozi katonda nalabira nga ampadde kyenjogera muganda nga tosobola kwogera kintu kyo tosobola kuyimba no njogere bwenti nyimbe mudobozi jesisobola ate kisoboka era dobozi lyoyogera ekyamazima lyolina okuyimba bwa sinza nakyogerako nti oba asobola onyiga wabula kyemusaba ampe ku magezi yakikola atya bambi kuba ndi musajja munaluweero mbiire awo naluvule lukomera era abanda bwe lukomera naluvule lukomera musajja mutabani wamwe muganda wamwe brother wamwe buli kimu ndi mukwano gwamwe naye nga kyemmanyi ekyo kyekyange kuba bangamba yimba yo olulwo yes kati nduyimbye ate oli agambe oyimba ennyimba za Lutalo fine kale nzivuddeko kati wendi naye ate nnyimbye olwange ate sikunyalira nti mbiddemu David Lutalo yakuba ekintu kye n'akiggusa ate naye akyayagala otubaako wakikola ki wakyengere ewalala okitegeera bannange sikuba kintu kya Lutalo bwe mba nkuba kya Lutalo olumba mu luyimba lwe kubanga bwe mba nnyimbye oluyimba lwe bananga abandaba mwena jemuli yonna busabala kana balunya gangu abana mukati abo baboda kalina ya mzee Yokana erunya mukasa mu kiwenda kya mukasa we kanaba DJ Wire Pro big up na buli mwena mwena buli anjagalize kirungi mwagaliza ata andabyo bubi mukama katonda bwate watutonda na tuli banjawulo naye nga msaba bwagizibwa mwe mumbera yonna obendala nange mumpagire mbenga muganda wange oyo David Lutalo kubana ya ndoza yalinga je tuli eno atosanga ya struggling nnyo okusinga we tuli wali olumulo yagamba nti yagenda ko ku beat police kiro ne mukwata ngavayo ngava naye bambi nebwe mba nkwogeddeko muganda wange bwe kityo muganda wange nkwagala nnyo naye nsaba obuwagizi bwammwe big up I love my country obange gye bafaanagana mu bwe kityo tulo kujajinga naye nga luno lwange bannange sirwa muntu yenna David Lutalo gy'oli yonna muganda wange respect nkurespectinga muganda wange era buli kyokola katonda akugaziirize ensalo zo